amanya n'eddoboozi Andrew Mugerwa owa And Events ndi mu kiti kya president owa Uganda Music Promoters and Venue Owners obufunze APNET era nga tuli wano ku lw'ensonga yaba promoter abadde bagezeza kutegeka ku bivulu okusinziira ku message emabegakawo gye baali baawulira ti gavumenti etuguddewo n'ekyo kyali mu bukyamu era mbadde nkubiriza buli muntu yenna abadde alina akantu kaadde ategeseeyo nga kakyabivulu APNET oba ba promoters situnawa kubakkiriza kukola buli akoze ekintu ekyo akikoze mu bukyamu era venues zonna gye ziri ategese ebintu ebyo poliisi twamaze okukwasaganya naye ba DPC w'ebitundu ebyenjawulo bagenda kubakwata sawa zino ndiwo nga president wa promoters omulondo omupya owa APNET nga ndine mukulu Ibrahim Kintu vice president secretary general n'abantu ab'enjawulo so badde nkubiriza abantu bonna beekuume mu biseera bino byetugendamu mutusonyiwe olw'ensonga nti abasinga tetugenda kunyumira nga tubadde tunyumirwa before naye nga tubagumya embeera bino abeeteredde tujja kuddamu tukole ebivu tutandika okunyumirwa n'embeera etandike mu maaso era nga ngezaako okusembayo nga mbaagaliza oba nga tubaagaliza nga APNET Christmas ennungi mwekuume tusobole okuyita mu mwaka omupya guno ow'emirembe tumwenyigira mu buvuyo bw'ebifuzi buli omu awagire mu muntu gy'ali nga muntu kinoomu. Twalengeddeko nga bamu batimbye zibbaana nga balanga Christmas. Abo bo mugera bakolera ki? Abo batimbye ebbaana nga balanga Christmas tugenda bakolako nga amateeka bwe galabira olwekyo twayise dda mu regional police ez'enjawulo kitugenda kikwasaganya era tewali kintu kivu kigenda kubeerawo. Engeri gye wakayingira obwa president abakulembeze ababaddewo tebalowooza nti olwo bagezigezigezi tewali sisuubira nti omukulembeze abaddewo ayinza kireeta ng'ekyolugezigezi olw'ensonga kino kikuuma bulamu bwaffe nga bannayuganda. Okay, let's talk about to them ekintu kye bali mu continuinga nga bakola especially mu season ono gye tulimu bagezaako kuwayamu mukono twawayizaamuko n'abamu olw'ensonga abamu badde bakitegedde mu bukyamu nga bo kasita bawulira nti bibula by'oggudde ne batandikirawo okukola obubaana bwabwe ebipande biki ebyo naye abamu ne tubakansolinga okubutabikola obutekyeyongerayo naye abamu ab'emitwe eminene bo ne beeyongerayo so betugezaako sigenda bateeka ku media oba kubanyonyola ng'omuntu omu ku kinoomu naye gye bali beemanyi era betugezaako okuwoninga essaawa zino tebakikola nga mwe bapromota abafaanyi bamwe balina ennyonta nnyingi nnyo naddala betugenda mu biseera bya Christmas olunaku olw'enkya tusuubirayo bategekerayo online concert nga bwe mwakikola luli eri. Waliwo online concerts ez'enjawulo zitegekeddwa era tugenda ziranga ku mikutu gyaffe egya social media egy'enjawulo abantu tubasuubiza bagenda kunyumirwa. Nga bitandika ssaawa mmeka? Zijja tandika okuva ku ssaawa nga 8 ez'ekawungeezi ebirala zijja kutandika ku ssaawa 2 ez'ekiro. Okay, ministry netuuka okuvaayo ne batandika okwekuba nga bakola ensobi tuguddewo tetuguddewo. What is the plan? Mwe kati bali abantu bagenda audience bagamba mulinga aba bavuddemu because at this time ulina okukola gender balance eno nga gyoli n'eri nga gyoli. What is the plan? Abantu mwe mubawa message ki bagenda bagula ddi bigambo ki bye musobola okubawa to be comfortable? Okusinziira ku kyetumanyi oba okusinziira ku kyetuli mu kuyitamu abantu message giyinza okuba bakakkane tulinde vaccine ng'ezze kubanga abasinga badde bagamba tumala kulonda biki naye okusinziira ku information eva Ministry of Health tebagenda tugulawo mpaka nga vaccine eya coronavirus ezze naye nga bagitubisuubiza mu Gwokusatu ejja kuba eyingira e Uganda so kati awo tulina kugumiikiriza mpaka mu Gwokusatu kyenyinza okubagamba kubanga tekiringa ekiri official. Abapromota abamu abasinga obungi tebanaba kugulawo bizinesi nti olw'ensonga sente zabaggwako
bamutaasa miliyoni emu mitwalo 5 kasukola bizinensi miliyoni emu wali ne bebawo miliyoni kitegeera so abasinga obungi amazima geetagisa tebanaba kufuna bizinesi zanjawulo abatono byebasobodde mukama basobosezza okw'obuyambi bagezako okwetitenkanya mpaka nga mu gwokuna gwokutaano mwaka ogujja so mu mbeera eyo tugezako okubakumakuma beekuume tubeere ekintu ddoboozi limu tusobole okulaba nga tuyita mu mbeera neyakazigizigi enjawulo gyendaba mapunenti nti kyamukisa mulungi abantu abasinga badde bakyagala kubanga numbers egyeyongeddeko ba promoters bangi bali mu kuregisteringa ne kati essaawa zino eweeruwo bali mu kwewandiisa so enjawulo gyendaba nti tusuubira ekintu kino engeri gye tuli mu kwegatta awamu tugenda kifunamu nnyo okusinga ate mu mbeera eri gye tubadde nga buli omu akubaza lwe oba beze bubi naye ekisinza okweyongera nti kooli ya covid eno ez'okusiza abapromoters abangi okulaga nti balina okwegatta okufuna eddoboozi limu okuba kufuna buyambi tubufuna lumu okuba kufuna birowoozo bya kwekulaakulanya balina engeri gye babifuniramu ne babifuniramu association again ya upnet ensonga lwaki abasinga twegasse ensonga lwaki obuuza mbu obukulembeze obulala bubadde bukola ne kati essaawa zino tikaseera ate twongeremu ddala amaanyi ekyokuyiga ekisingira ddala obukulu kuseevinga kubanga abapromota bangi beeyisanga bayimbi nti ye bakola akavuluke ne kakuba sente zafunye nga zikwasaganya ekyanga alinda ate endala kwewola kudda nomutegeka kikulu kirala nga gwe pulezidenti omupya twalengedde abamu bapromota abamu abakola fayiro abamu bakomplaininga bagamba tebanalaba kasente babagamba fayiro zaabwe zikyaliyo abalala nga tebafuna abatanafuna kasente mbadde ngezaako okubagamba emabegako nti sente zino zafulumira mu feezi 2 feezi eyasooka yababona ddala abali obubi feezi eddako inshallah wiiki nga 2 mu maaso tujja kuba tukikwasaganyiza so bagume abalinayo files nabo bagenda kukolebwamu buva muzaalawo akyogerere nti mwaliwo bapromota abanene abagamba nti onangamba ti kubanga saawa zino nawalimanyiza okugamba nyi bano bapromota nga situbamanyi oba kitegeera nti waliwo bapromota olaba nga bato ate oli nga ye munene ategekannyo kati ng'azaalawa kati oli aba alina kyasikaasika kike ate n'abeeno nabo bagezako kwekubira enduulu kwekuleeta confusion eyo kunjogera ebaddewo emabega badde bagamba nti kuba essaawa zino nsuubira mwenna bulubirira ekintu kimu kati nga gwe pulezidenti ogezezzaako batya okugatta abapromota abato betuyita abato ne betuyita naye nga kyo waliwo abato n'abakulu ekituufu ekiriwo waliwo abato n'abakulu naye buli omu kisinzira mu nsawo ye n'obusobozi bwe okusinza ku kivulu kyategeka okitegeera naye engeri gye tuyinza okuconnectingamu betuyitanga abato n'abakulu naddala abakulu abo balina okusooka okukkiriza nti bano bapromota abato gye bali butabazaala wange kubanga oli ayinza okugamba bwe tolina kyoŋŋamba otegeka wali kakira bwe tolina kyoŋŋamba oli ategeka namboola ategeka lugogo so omulimu gwe ngenda okukola oba gwe ndi mu kukola gwakufuba kulaba nga ngatte enjuyi zombi kubanga enjuyi zombi ngwayo ne ku tiimu yange wano abasinga obungi bagwayo wakitegere naye bapromota abasinga obuto be bangi bendi mu kukiikirira abatali wano saawa zino era kyensuubira bajja kukwataganya abantu baagala okumanya twalengeranga amponenti erimu Tone Sempijja ye mwamu wa kifo ki Tone Sempijja veteran mwamugoba situnamugoba waalimu muwamagezi naye nga his coordinator mu butongole naye nga tukyakwataganya embeera sisuubira kumusinza amaanyi nejjakumukubeera organized oba omuntu yina jakumukubeera organized yaba alina following ekyokubiri buli muntu wadde okubeera n'ekibiina so kati oli pulezidenti weeri nange ndi pulezidenti weeno naye nga ate ekibiina ekisinzaamu numbers kiba kitegeeza abantu abasinga kyebagoberera era nze ndi pulezidenti mulonde bali beewa bwewi
which is okay kubanga nalyo dembi kitegeeza Abitex si mulungi ate si president simanyi yali amulonzeeko ku nsi ya Mukama naye ekisaka nje tumuyingiremu promota mulungi kyali president nga bwe yeeta president naffe tuli ba president abalongo